kule wandaye wabulira wa. Eh, mwendi bane mujye bari bambi. Mama kagome singa kampi. Neda goma sene wambi okubere nyimbi kale senga ya jimpate hii ali mumbi. Chovula banga tendu kabulungi bwetu. Yagala kumpam. Mwagala bawam. Sata weziri. Sata weziri. Mwanyi muzimbi seko, muli nsange mitala wako. Izi
nga bwakiru ennaku musana kangume atera mufunza lutegedda n'abayambako bigambo bugambo lino sikonda wabula gambo bifumitiriza wenja tulidde mbyogeza buvumu sirina mukutya kubanga ennaku yambu nadda kati onkyawo omenyekera ki sinywa mwenge ntyoba ntamidde gwe gunjogezeza wabula eryokanga n'etonya katulinda kuba musajjamu yagala so singa bwenjagala taasa balabe babu bansekerera bwe balaba nyamba nga bawulira ekiniga nonda baswaze abantu bandaga obuwagizi funde ku ssente Richard nyambe maama atalinayamba mukazi wattu akeesarukedde mama ba mama Tata netorode Bambi temuvu mamu Beka sente nonya chakulia Echikumi Ebibili mufu wangayo Kisingo kupa kubango Mubia swaza nechika Ebintu yokusanyu sachibange Chitone katonda ya gaba Yeyantu manzi jemba sanyu sena.